Ekitaka bachangwa, ato watu, ato sifiriana,
Suga Mustafa nkola ni Al Hira Holdings kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna ekisooka tagenda kera olunaku agambe nti bannange si septic yajudde nti no ajyaleta ekimotoka ate kimugyako sente ngaolwedde yagizimba so biodigester tegenda kera kumakya nti ejjudde. So na wenchi cho ogo mga sogwe gusinga kubanga erigundi yafe twagikolanga na atera still ngejiane yekulia ransonga nti ebeera tuka nejula so tuka nge sigale kulia wadenga ato wajiteka msente yo nyingi. Echo kulala nti beauty ye agenda vayo ya compound. Ntino peva zige nda kuveri yengulu yo na jemule ngele. Pakeno ama zeda gagenda draininga gana agenkuba. Nga genda mukala akali bale yao nti no byote yoluja egenda vayo bulungi nnyo nwe manja gala simba wo muddo kisoboka aha nobo yagala simba wo muddogwo kubanga kati singa wa kamera afa kulaga nti no system ogira nti eri wansi futi bidi futi bidi kweno levo kutuimiridde aha wansi futi nga bidi so omuddo kakube guine emirandira gitya guba gojjamira yes banange tetukolera bagagaboka ate era tetukolera tetusijja baita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kikake ngamba mbuno nonkolera baneno wabula buli omu era buli omu nga boze bwe tukola ki bwe tukwata kati Al Hira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive, plot 45. Kama ucha uwe, wali offices zafe. Tuine namba za masimu. Soka ya Airtel 07017-66992. Na ya MTA 07892242230. Aba singa, batumanyira biodigester kuba wetuvude nyo mu kamera. Na yenga, bakiranti bafe, aba piana abakadde. Bagenze bashitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.